Nerero ku makya nkedde ku CPS kugulawo musango. Junior sitera kusiba bantu. Era sitera genda ku police kulopa muntu n'omu. Ebanga lyemaze ku internet wano. Ebanga lyemaze ku internet. Mbadde sigendangako ku police nti nzigulewo omusango ku muntu n'ogwo. Hezo nyenda sookera ku ggwe. Hezo nyenda sookera ku ggwe. Hezo wabadde ku TikTok ya Dash n'ogamba nti nze mpangira sefuko abasajja aba Sudan. Wabadde ku TikTok ya Dash n'ogamba nti nze Junior mpangira sefuko abasajja aba Sudan. Hezo nyenda kusiba. I'm going to arrest you. Mazo kugulako omusango gwe muntu gwe nyenda okusooka okusiba. Njagala oleeta obujulizi. You are going to bring evidence. Njagala nva ku CPS. I've instructed my lawyers. Njagala Hezo oleeta obujulizi. Nze wenfunira sefuko abasajja aba Sudan. Guys, mulekera uteeka amanya g'abantu mu nonsense wammwe. I want this to be a lesson. Amantu basirika tebaba basiru. Buli wana malokola nonsense we ng'ateekamu erinnya lyange. This is going to stop today. Hezo nkuwadde olunaku lumu. I'm giving you today to go back ku live ya Dash Kalisa omenyewo bye wayogedde. Nkuwadde today onole. Desiri mulwanyi wa ntalo. I rarely fight with people. Nadala abantu nga sirevo zange. Boba wakera ku makya n'okyawagana ne sefuko. Sali yonga mweyagala. I wasn't there. Ono buli muntu alina ebizibu bye. Buli muntu alina ki ebizibu bye. Goba akera ku makya ne mwawukana bibaawo mu nsi. You move on with life. N'ogenda ng'okwata amanya g'abantu Hezo ng'ogateeka mu nonsense wone sefuko. Nze today nyenda kusiba mukwano. Nze bwe njogera ebintu mbikola. Ddayo ku live ya Dash omenyewo bye wayogedde. Before today ends. Before today ends. Ugenda laba ku side ya Junior endala. Ugenda laba ku side yange endala. Abagimanyiko bagimanyiko. Jentera obutaagala kujjayo. We're going to see my other side. Nze njokinga nnyo, I joke around and people take me for granted, but there are times when I'm serious. There are times when I'm serious. Hezo, wonna woli. I'm giving you today only. Desagala siba bantu. Chinuma. Atenze abana abawala mbalwanirira nnyo. Era mwena bajja bagoberera live zange. I fight for women. I fight for women's rights. Nwanira nnyo eddembe ly'abakyala. But that does not make me nti ogenda kuveeri onteeke mu nonsense wo. Junior wano nze asinga olwanirira abakyala. At least everybody knows about it. I fight for women. I fight for girls. Nze nalwanirira ono omukyala. Hajatiani. That woman. Nga tamanyi nako. There's this Hajati yali mu kooti. Zura. Single-handedly. Nalwanirira Hajati Zura. Ne bantiisa ne bankubira wana amasimu. Hajati Zura nankubira nangamba Junior. Bagenda kusiba. Lekera okunwanirira it is me. Ne mugamba okay oba bansiba abantu abali balwanisa Hajati Zura bali bamanyi.
I fought for her without pay. Kati gwe Hezo nobwa Hezo bo, if you come out no yagala onteke mu nonsense wamwe nesefuko nze sali yonga mwe yagala. I wasn't there. Na byonna bye mulimu tebinkwatako. Nyenda kusiba mukwano. Anuna, and let me give you advice. Nga mukuru gwe Anuna. In life, learn to keep quiet. Olabika ewamwe muri banaku kyekibadde kikusuze wa sefuko. Learn to work for yourself. Omuwala yenna nga tokola bino byogendo funa kumanyira kujoga kuyisanga ambula. Era bawala mwenna bali kunomba gamba, if you don't want to work, if you ever put that mentality mutwego nti eri omusajja agendo kulabirira, you are going to end up like a dog. They are going to humiliate you, they are going to defame you, bagenda kumanyira. And buli muwala ali kuno nga toli mulema, ngoyina amaguru, ngoyina emikono, nga Katonda yakuwa obwongo, stop thinking nti abasajja baliwo balabirira. Era abawala bonna balina mentality eyo, bamaliriza bubi. That's why today Bashira Gashumba bali mukola sente zaabwe. Bafabiola ku bulungi bwe baliko bafumbirwa, bazali bakola, badonzera, they worked for their money. Twalero bakabi ba Juliana tegobera ngo oli muwala ngokera gwa kuwemula ku TikTok owemula ogenze mbufumbo olinga orphan, olinga mulekwa, aba muri mu bufumbo mulinga ba orphan, babalabirira bulabirizi bagenda kumanyira. Ekyo kyo kijje kunze, they are going to humiliate you. Bawala mwe mugende mukole. Go and work.